Mama, customer za Maria mumpoke customer wange mama. Mama. Bane mujebaleko. Nze mwekutte. Wanji nnyabo. Kakati. Emiyembe ejo jammeka jjo. Emiyembe. Gumu kitundu. Lindako. Moya. Ndazaba mulabe motoka ne mulyoka mbyongeza. Gumu kitundu ngula poloti. Si poloti. Jino miyembe si poloti wa masikecho. Si poloti. Kati ologumu gwameka kati ngogo gwokutte kuno. Gwa ttano. Obandoza nja kutwala ko. Banne kanda be meloni eyo. Meloni. Eno. Katimameno ya njirate. Ejire kenjirabye. Ojiraba. Bannange yammeke. Sete kuliko butulyoko. Eno ya mutwalo. Mutwalo. Ngula gundi mita zango ye. Si mita zango ye. Mita yongo ya mutwalo. Kakati. Enyabo. Wanji? Kirishikede chiwanvu kya mmeke ekisowani yacho. Ono? Ekyo kya mmeke. Ono kino kiba kya bbiri. Kya bbiri bubiri bwezi. Mama kino kiba kya kiwanvu. Ogenda kufunira akaveera Onte mkaroti ezo za mmeke ziri mukavera. Karoti? Ogenda kuteramo karoti. Nteke mukavera. Kede oyo. Nendoza n'emiyembe. Mwana wange mpaka veera babiri paka veera awo. Kati kiro soko mpe ku miyembe nerireke. Bane covid yabatwala atya. Covid twamumanyira. Siki ekyo wamma. Twalira ebibala n'onyirira. Naye kyembuuza mama giwooma. Nedde emiyembe mirungi. Nja kuvamu ogumu ekitundu gwange mukwano nja kunona. Yeno olaba ejjula n'ogamba kiki kyentwala. Gino tugijja Kenya. Kenya. Okay. Kati ogenda kumpa akaveera nze neeteeramu. Otwala ewaka ng'omaze okugula n'olyako. Tatugira wano bulijjo. Miwoomu misimu. Miwoomu. Ojja nakudda kyekyo wamma. Ojja kudda. Lindako. Linda jawo. Batange nfa. Kiki? Alimyeku. Mpansoni wampaza ogenda kusasa. Oguwulidde. Oguwulidde. Mukitundu apo ki? Wanjima. Egeza kugwa kubiri kinnange. Mukitundu? Ompe emirala awo. Mukwano manyi kyogenda okukola? Sijja ggula. Sikiwulidde. Ntwale ki? Mujabuulire! Mbwe ntwale emiyembe tagenda girya. Tegimuwomedde tagenda girya. Wuliriza! Sijja ggula. Wulira dde ebyo maama. Mama nyabu. Bannange mama. Ngenda kutta omuntu kati. Sigenda gikwata. Afimula. Wona agenda jangu. Tojja kuvaawo. Mama vai. Tojja kuvaawo. Webale. Tomanyira. Ojja kusasula. Wulira mama. Bwe batwe baluma ku meloni yo. Ogiwunda.